nsaba abawuliriza okunnyamba ensonga ya mpewo era gye buvuddeko awo tuzze nga tutambula mu basawo ab'enjawulo. Abooluganda tuli basatu. Tulina omuwala omu, nze ndi muto, nze mukulu ku muwala, ate nnyina gwenzirako ye mukulu wange. Naye ng'obuzibu bwe tusinze okusanga, nafiirwako omwana alina emyaka 21. Omwana oyo okusooka kwa byonna yakubwanga ekintu kyajjanga ne kimulumba. Yayitanga maama we ekintu ekyo nga kimulumbye ng'agamba ndaba omusajja ayambadde ekkanzu njeru amuyita. Omusajja ng'alina envi njeru. Era oluvannyuma lw'okulaba omusajja oyo ekintu kyamukubanga n'agwa eri n'asambagala n'abimba ejjovu, amaaso ne gagenda. Era ne bwe yabanga asala kkubo n'akiraba awo mu luguudo yagwanga. Era olumu ku Pride Theatre awo wekyamukwatira n'emmotoka n'emutomera. Omulundi omulala twali tugenda Mbaale kuziika jjajjaawe azaala maama we, era ekintu ekyo kyagendanga kimukwata, nga bwe mukwata mu takisi omwo mwe twali nga kimusika n'abanga omuntu azirise, amaaso olaba gagenda. Era ekintu ekyo ebbanga likyamumalako lyali ddene, kuba kyamukwata okuva ku myaka 11 afiiridde ku myaka 21. Nze nali mulokole nnyo nga sigenda mu ssabo, era nze empewo zaalinga tezinnumba naye nga zirumba mwana oyo. Kati ekintu ekyo siri sure oba ddala zaali mpewo oba lyali ddogo, kuba omwana oyo yatambulako mu makanisa ng'ewa Kiganda, mukutula njegere bamusabidde, asabye ne bigaana, n'agendako ewa brother Roni era nawe obuteerere, n'agendako n'ewa Kakande ne bamuwa n'ekipande ne bamutuukako naye era buteerere. Bwe yagenda mu basawo ab'ekinnansi ne maama we ne bamugamba agule embuzi n'endiga ebitaagulwa. Nze waliwo yali andagirira omusawo asobola okumujjanjaba awone, sayidi ze ye Mubende. Era omwana oyo mwannyinaze yamutwalayo era n'ensasula n'essente ezo ze bansaba ez'embuzi n'endiga. Ne bamukolako emikolo gye bamukolako, ne bamuwa n'eddagala ery'okunaaba. Omwana eyo yamalayo ebbanga lya mwezi, ng'eyo mu kyalo tekimukwata, naye bwe yakomangayo ne wa maama we nga kimukwata. Omwana oyo yazze ng'abeera ne maama we, naye maama we ye gy'agenza atambulako mu basawo ab'enjawulo nga bamugamba nti ate mujja we yamuloga. Kati ekintu ekyo kyankonfusinga. Abamu baŋŋambanga mpewo, abalala baŋŋambanga nti muka kitaawe yamuloga. Kati n'embeera awo nga nze sibitegeera. Naye omwana oyo yafa era twamuziika ng'ekintu ekyo kye kimusse, ekyajjanga ne kimusikambula. Olumu yalabanga omusajja ng'ayambadde ekyambalo ekya bbulaaka nga yamuyita. Luli nga kyakatandika omukuba yalabanga wa ngoye za white. Kati awo kikulidde ng'ali mu myaka 18 ng'ate alaba muntu ayambadde egundi ya bbulaaka, ekkanzu. Kati mu mbeera ezo ne tubeera awo. Kati ssaawa zino mukulu wange ate ye ekintu kimukuba ne kimumalamu amaanyi, n'abeerawo nga talina kyayinza kwekolera. Era naye bamugamba mpewo. Madamu Beki bw'onooba onkubiddeko n'akunnyonnyola ebisingako awo, naye nga mbadde nsaba abawuliriza bannyambe oba ezo mpewo oba si mpewo. Tutambudde tugenzeeko ne ku lusozi Nakayima, naye byonna buteerere. Kale mukwano, weebala okututeekamu obwesige.
naye munnange ojja kumanya nti okwogera kuba kwaffe naye okukola kubeera kukwo. N'ekirala si buli nti kinaaba kyogeddwa ne kiyita ku mpewo kuno ti mukama wange ojja kitwala. Nja kukusaba ofune akasengejja mu ebyo ffe bye tunaaba tuteesezza bye banaaba baluŋŋamizza munnange mw'onootoola ebinaayamba abafamire. Weebale nnyo weebalire ddala n'enzirayo eri omuwuliriza wange nga nkusaba nti katusooke tumuwuliriza ayongere okutunnyonnyola okutulambululira ensonga yonna osanga awo we tunaateeka ettaffaali lyaffe awo si weewaawo. Owuliriza Rebecca Jingo ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki gumiikiriza tusooke tuwulirize munnange nga tunnyonnyola. Hello. Wange nnyabo. Gyebaleko ssebo. Nkale nnyabo naawe gyebale. Njogerako ne Mukulu Edward. Weewaawo. Nze Rebecca Jingo. Nga nkuwuliza. Nange bwe ntyo mukama wange. Nsooka kusaasirako nga walaba n'omwana. Munnaye nalaba naye. Embeera teyali nnyangu. Onsonyiwa okubuuza yali muwala mulenzi? Omwana yali mulenzi. Oh no. Era ye mwana owookusatu mu baana b'enzaala. Abalala bo bali bulungi tebalina buzibu? Mukulu waabwe eddako naye era yalinga agamba alaba ekintu. Ye yaŋŋamba nga ndaba jjajja. Naye nga jjajja gw'agamba nga simulagangako jjajjaawe. Mpulira. Kati nembeera nga musabira. Kati omwana oyo we natambulako ebweru w'eggwanga nensanga ng'afumbiddwa. Kati okuva olwo tubadde nga tetulina nnyo byamaanyi bye twogera naye. Naye kati ono omulenzi ye communication mbadde nga ngifuna okuva ewa maama we era nga ŋŋendayo ne mbalaba. Nengezangako nnyo okubawa amagezi n'engeri gye nali neenyigidde ennyo eno mu by'okusaba. Oli mutuufu. Kati ngambagamba kuba nalowoozaamu nti maama w'omwana ayinza okulowooza nti oba omwana we mukolera ttima. Ne mugamba nti gwe tambula ogende. Sente ze banaasaba nze nja zikuwanga. Mpulira. So n'atambula naye amawulire ge yandeeteranga nga ŋŋamba nti mujja we alabika yamukola ki. Olwo nga bwe bamugambye? Nga bwe bamugambye. Naye nga mujja we ye gy'ali? Ye yaliwo kubanga oli maama w'aba nali nnyina omukyalo omulala ng'oli tweta. Naye nga muwa obuyambi era nga ŋŋendeyo ne mbalaba. Nga naye yazaala abaana? Bo abaana ba mukyalo oyo bo bali bulungi? Bali bulungi tewali alina buzibu. Bano bokka be balaba obuzibu buno? Obuzibu era oyo omwana oyo yafa yabadde ng'abulaba. Baaba. So kati embeera eyo ne tutambulira awo bwe tutyo byakusaba naye okusaba kugaanye nga bagenda mu basawo. Abasawo naye ssente nga balyambye tebavaayo na kintu kituufu. Mpulira. Kati okutuusa lwe twagamba katukireke awo just. Naye ku nkomerera awo omwana n'abeera bubi nnyo ne baŋŋamba tukoze tutya negamba siina bugezi bwonna. Era ngenda okuwulira nga baŋŋamba nti omwana sizza obwenkomerero. Baaba. Bwetyo ntugenda omwana ntukola ki ne tumuziika. Naye ng'emabegako nali nagezaako okuoganayizinga nga nfunyeewo omusawo ngambye nti abaana bonna ne bannyinaze ne baganda mukulu wange twekuŋŋaanye tugende ew'omukulu oyo eyali omusawo ye agenda tuyamba atukolere ku nsonga ezo kuba yali mukwano gwange. Nga yazirabye nti mpewo? Era ye yaŋŋamba nti ezo mpewo totegana genda wantu walala wonna. Naye ng'empewo zisobola okutta omuzzukulu nga muzikoze eki? Kyawo nange we nali nga nkyebuuliza. Era bw'abanga mukyala we maama w'omwana oyo yali akugamba nti mujja we yalogwa omwana oyo, lwaki eri gye yagenda gye baamugambanga tebaasobola kubijjawo? Nange ekyo kyekyankonfuzinga kuba n'omwana namusindika ewantu ne nteekayo ne ssente walina wa muwala wange.
naye teyasobolera naye kumujjanjaba kuba yagezaako n'akola byakola nekiba mulumba omwana n'akoma n'abeera ewa maama we bw'atyo. Lwaki bwe yabeeranga ewa maama we nga bimulumba ate mu ddoboozi lyompereza liraga nti bwe yabeeranga mu kyalo nga tebimulumba? Lwaki byamulumbiranga wa maama we? Ekyo nange kye nalinga neebuuza. Maama woono olowooza talina kusooka kwenoonya ye ng'omukyala? Era nakyo kyandibadde kuba nange ekyo nakirowoozaako ne ŋŋamba oba olyawo kiri ku sayidi ye. Ate ekyo saatwala kaseera kumugamba. Ononsonyiwa okubuuza, mmwe sayidi yammwe eri bulungi? Tewali kibanja na kimu ku sayidi y'ekika kyammwe byonna? Sayidi y'ekika kyaffe siyinza kulimba nti oba kino kibanja oba tekibanja. Naye emabegako nagendako ewa ssenga yali mukulu wa taata waffe. Kuba taata yafa. Gwe musika? Eyali amusikidde y'oyo omwana eyafa. Oh no. Nkitegeera. Kati ssenga n'aŋŋamba nti amagulu ago gamuluma naye ekimulumisa amagulu ye kitaabwe. Era n'atugamba nti nze mmandwa wammwe ebintu bino ebyekika byebizze biremesa baganda bagundi bammwe bonna era bonna bafudde naye nga teryakoze ensonga zino kuzikola ki? Kuzimaliriza. Mpulira. Era ne mubuuza kati tukoze tutya? Otyo. N'aŋŋamba nti munoonye omusawo mumuleete wano. Nze ndabe ebintu ebyo engeri gy'ayinza okubikola. Ndabe bw'aba amanyi, bw'aba tamanyi tumugoba agende, bw'aba amanyi then nja babuulira ekyokukola. Weewaawo. Kati ewa ssenga oyo ekyamazima tetwaddayo. Mwatyayo. Nga tetukwatagana bw'otugamba nti kati tugendayo tetuba na ssente. Oh no. Buli lwe tugira bweti nga ssente tibaawo. So omwana awo era we yayitira. Kati ewa ssenga lwaki toddayokko? Buli lwe tuteekateeka okugamba nti tugendeyo jjukira ewa ssenga bwe tuba tugenda tulina okugenda n'omusawo agenda okwaza alabe nti entowo zaagala ki. Kati ssente in fact covid we yajjira awo eyali enteekateeka nga tusazeewo buli omu kyayina oba akitunda akikole ki? Akitunde. Tube nga tugenda kuba wesiwala. Ati embeera ate ya covid we yayingirirawo. Mukyala woono mwogerezeganya bulungi? Ono omuto? Omukyala kazaala mwana yagenda ekingi bantu. Tuba twalinga twogera emabega wali naye okuva lwe twamala okuziika omwana kuba ne ku ntaana ebigambo byali bingi nga bagamba nze neegasse n'oli mukyala wange ne tusaddaako omwana. Katonda wange. Tusobole okufuna obugagga. Bambi. Kati ate nange nalwawo okutuuka omwana we yali. Kuba mutabani wange omukulu ono omuto ku yali adda yansindikira message muto waali bubi nnyo n'aŋŋamba ono muto wange kasi taafa naawe ogenda kufa. Nansindikira message eyo omwana kati n'omwana bwe yakutuka bw'ati ku ntaana kumanya ku omulambo we gwali saasobola na kutuukawo. Maama ng'otidde. Ntidde kati nensalawo nentuma mikwano gyange abandi nga ku lusegere ne bagenda ne boganizinga buli ki. Nze nagenda butereevu gye twagenda okuziika. Kati ebyo abantu abaali mu kuziika famire y'omukyala maama w'omwana ebigambo banjogerera bingi. Egamba nzenna n'okutya natya naye olw'okuba nti omwana yali wange ng'era nnyina okumuziika ne mikwano gyange baŋŋamba ffe tugenda kubeerawo wanaaba baliwo abaleese effujjo tujja kulaba engeri gye tukikwasaganya. Kinkoze bubi nti ate omukyala oyo temukyayogera nnyo kubanga naye ng'omuntu alina okwenoonya yandibanga n'obuzibu tebuli wammwe naye ate nga buva ku ye. Kubanga lwaki baana be balaba ekintu ekyo ng'ate abaana ba mujjawe tebakiraba. Naye oli omwana oli omuwala ye si yamuzaala. Hey. Oyo wa mulala. Ye yazaala omwana omu.
nali namuzaalamu babiri ne wafaako omu nawasigala omu. Omu naye bw'atyo bw'ali. Omu ye tetwogera engeri gyansindikira eri message. Ate ye naye ali mu gundi eno ey'okusaba ye bino tabiriiko bino. Tabiriiko. Era ye tanyega n'essimu tankubira naye njogera n'oli mukulu w'omuwala yambuulira nti ali bulungi yaŋŋambye kino. Bo banyumya. Mu ddoboozi ly'ompeerezza mubaddemu nti ne muganda wo naye alina ekimukwata. Kati ate oyo kiki ekimutawaanya? Kati oyo ekimutawaanya era naye atambudde mu basawo nga bamugamba mpewo ze zeetaaga okutereeza. Senga ze yayogerako. Kati ate ye bamuliridde ssente nnyingi nnyo ate nange era ngezezzaako okumuwa support. Era tugezezza kutambulako mu basawo balinganga 4-5. Naye nga bababuulira mpewo kyezo oba boogera bwogezi mpewo. Batugamba mpewo ne bakugamba tukole bino ne mubikola. Naye teri ansa evaayo nti kati muwonye. Kuba nange waliwo olumu banneebasenga sisabye. Wabeerawo ekinnumba nendoota nga nnyina gyengwa. Nembeera awo nga siina maanyi ndoota abasirikale bangoba. Ebintu ebyefaananyiriza bwe bityo. Nkitegeera. Kati ye ekintu ekyo naye kati kimukuba amaanyi ne gamuggwamu n'aba nga tasobola kuyimirira. Era ne mukyala we juzi yaŋŋamba nti ono singa sisibaawo geeti mujja musanga nga agenze. Asituka n'atambula. Asituka n'abeera awo ng'alinga mulalu. So bintu ne bibeera awo bwe bityo. Era ne juzi baali ewa Nakayima ne bakuba eŋŋoma mbe simanyi bagenda kuyita muzimu gujje. Tegulabikanga nako. Tegujjanga. Okutuusa olwaleero kati ezo ssente oyo yazirya kati amugamba nti ate kaakati omuzimu naguyita gwasembera guli kumpi. Kati munoonyeeyo ssente bwe ziti. Onsaasira okuseka. Omanye ebintu ebimu binsesa. Tasaabutasekako kuba nange. Onsonyiwe mukwano okuseka kuba bannange kati yaguyita kati ne gusembera. Abaaye gwali mu transiti. Nze namugamba omusajja oyo ssente agenda kukulya ssente azimalewo. Nkitegeera. Katusooke twekubira enduulu sayidi eno. Ewa mukyala Rebecca Jingo tuyambe naye sayidi eno ssente tutaddeyo ssente nnyingi ate tetulina ansa gye twali tulabye. Weewaawo Mukulu Edward era nga muneeboza otuwuliriza nti ffe tukola ogw'okwogera ogw'okukola guba gwammwe. Ngenda kukoowoola abaana battu bajja kukola ogw'okwogera. Era nja kusaba akaprogramu ojja karikodinga munnange. Kyonna kye tunaaba twogedde mwe tujja okujja ekisobola okutuyamba ate n'ebirala bingi by'ojja okumanya by'obadde tomanyi. Naye nsanya okwogerako naawe ssebo. Kale nyawo nange nsiimye nnyo nsiimidde ddala. Nsaba Mukama Katonda akunkuumire. Amiina nawo. Amiina. Ng'owuliriza BTFM ekintabuli ky'omuziki ng'olina Rebecca Jingo. Bannaye ebimu nga bw'owulidde nseka bisesa. Watusobola agamba munno mbu naguyita kati guli mu kkubo gujja okumala bbanga ki. Olwo ebimu nammwe mutulekanga. Omuntu ekintu bwe tokisobola mugambe sikisobola. Kitegeera. Naye ate muganda wange mwami Edward ne ku sayidi y'omukyala wayinza okuba nga si walungi newankubadde n'ewammwe si watereevu nga ssenga bwe yabagamba. Naye ne sayidi y'omukyala teri nnungi baleke kwesiba ku mukazi oli. Nabo tebateredde tebali bulungi. Haleluya. Kankomewo gye muli mikwano gyange. Olina Rebecca Jingo Mukulu Edward omuwulidde atunnyonnyodde bulungi nnyo. Kansubire nti kyendaba ne kyendowoozezza naawe omuwuliriza wange omulungi gwe kyolowoozezza. Webala okuwuliriza BTFM ekintabuli ky'omuziki nkusuubiramu bingi. Nsaba tunnyonnyola omwami ono abitegeera obulungi. Ababitegeera tumuluŋŋamye bambe. Kuba kubuulidde amazima nti teyali muntu wa masabo. Yali muntu wa kusaba. Ye ng'asaba. Wabula omukyala gwe yazaalamu omwana oli yafa omugenzi. Mukama amuwe ekyomula eky'emirembe. Bo baalaba nti ono yeekobanye ne mukyala we ne basaddako omwana oli. Ejjukira obulwadde mu kujja bwanguwa naye okugenda osobola okusitaana nabwo. Era buli muntu asobola okulowooza kyayagala.
yabawaako ne ku ssente n'agamba kale genda kyonna kye banaasaba nze ngenda kuwa ssente. Ne bagenda ne batambula yonna gye batambula naye era kyakola ki kyagaana. Olowooza tewaliwo omuntu eyeekwese mu bintu bino nga yazoganya abantu bano. Ekirala ewa ssenga balemeddwa okugendayo buli lwe bagamba nti tugende ssente nga swiri nga zibula. Omunyarwanda wonkwetaagawo nnyo, omunyarwanda wa mubulo awonkwetaagawo nnyo. Ne bwongamba nti ogenda kwogera eddakiika 2 ngenda zikuwa, awonkwetaagawo nnyo. Ate kiti kituuse ku bano bokka, eriyo n'abalala nga buli lwe mwagala okugenda ewammwe mu kyalo nzuba nga waliwo ekituukawo nya buli nnyanya nga temutuuka. Osanga singa babeera bagenze senga n'abalaga nti twalina kukola bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti. Ekyo kiri ku muto woono kati kireka kye kisinga ate yo okumutawaanya. Naye eky'omwana ono nze nga nze Jingo nkalambira ngamba taata ne maama kazaala mwana waliwo ekibuuza.